Zula Mazman of China for Zula Mazman Express. Duma Kakanda, the unbogged guy, the guy that you're mound about. Tim Zula Mazma, as usual. So, Avantavari Oman, Avantavari Abu Dhabi, Avantavari Qatar, we love you so much. Avantavari Bahrain, I love you so much. Avantavari Singapore, wherever you watch us from. Mbagalanyo, Mbagalira Dala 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 Dala, as usual. Gani mbaa nsili kilidi tumayi za data nika gama kati itakuli sahuli umalu sili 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 kakoku sili kamoko no sokola ba mzimu nejiita yao mzimu liwa jisi yaa wanai Muka mamu tia, taliwa kwa gambo, tia Michael Blaza na Frederick Lumbu ye, meseji yona jifunye wa nana. Wezo, inajira ya ulawi na heze, gano, Blaza, ni vitu ya mfuzo. Sige ingiza. Mitu msaga la nyobi yoge lako, mitu yobi yobu fuzo yobu. But, I love you so much, wewa le kusima vye nkola. Meseji inajira vye, meseji inajira vye, meseji inajira vye. Na ye, ya chija kugwa. Chijia kugwa mwono gomulinda bulinzi mwe president adako mwono dada guwala gira kati ya wakati utaniko kwekwa atabaka dama mwere ilimu state house mwere ya mwere ya mwere ilimu mwere ilimu bisu vini pulunga muga hana mwere state house inga njagala mbaka dama voka mwere ilinga viva uga mwere ili nga we mukolabu TikTok obwa mwewe mwe mujirere because mba manyi mwavuka ko dawa ya kalimba ko nganyize yo manyi mwe mwe muzo okujja ko gabu medu manyi tori bantu bazibu nyo okuruli nga bakadaka dawo bayizo okujja kubayizo kuwamba ne bajja ko gabu medu kati bakunganyize mu state house no basivire bayizo kuwamba otherwise before you get the show walero jagade serious walero togera ko kintu kino nti I don't know whether you see it or not. Nti mubadde mukimanyi nti level y'abantu nabenja level y'abasajja abasajja abeeyisa ekikazi egenda ebeera waggulu ate mukimanyi nti no level y'abakazi abeeyisa kisajja naye egenda yeebeera waggulu. I don't know whether you have noticed that. While we are going to be very tasimani tomboy, simani vichi abawala, but tomboy. Kati bebe baba kolera na bebe pale simani boyfriend jini. Ebe bebe pale bebe bebe abawala bebe tebe tege. Bebe na binene, obalo aji. Oko tebe tebe bebe da yone bebe tuuka. Bebe binene bebe jini, bebe ya otebe tege, kika bebe bebe da bebe da. Kati no na baba vuka, bebe da nobu palo butini tini, baba kuata. Gabo kenzo wa yamba. Kabele enu katika jire enu weka tine enu ni kabele anga kachupa. Have you ever seen that nti leve yu? E yaba vubu ababa sajia reise chikaze gende vila nene nyo. And for the serious note, you know, tera nyo kujia kushune yisanga, but this is for the serious note. Nemu bade mchimanyi tina abasajia beba sinzo kulete distinct work happening. Nti, botumulira kati abaana almost nkaga ku kikumi not even nkaga oyinza okwesanga nga nsanvu percentage ya nsanvu nga abaana abo bali mukula ne banyaabwe nga either taata waabwe babalabako butono oba tebabalabira ddala because necessities ezawedde wadde sizikirizaamu nnyo abo abasajja naye ziraga nti amaka agasinga obungi ge baabala gasinga kubeera mu bantu nga bali single parents basingle parents abasajja batono basingle parents bamaama bangi abasajja mbadde mukimanyi nti abaana bakuze nnyo ne banyaabwe abasajja abalenzi kati omuntu akuze ne mama we nga mulenzi yensonga lwaki olaba katuyina nnyo abasajja befaananiriza abakazi
ojja kwekanga nga osanga bakulanga embeera mbi nga bombi beebika gomesi yeemu kati atandika buto nga yeebika n'engoye z'abakazi. Abamu batandika buto nga ayambalako ne ku sikaati za maama, n'atandika buto nga ne gundi ne underwear osanga maama tasobola jugula, n'atandika n'okwambala empale za maama nga zayambalanga underwear. Kati beba abasajja leero waliwo abasajja benda balina kuzunga bambala g-string, nambala g-string z'abakazi. Naavaawo n'akula, jjukira abaana bano bakula ne maama buli kimu kyonna, terabako taata takola ki? Bataata mwasula obuvunaanyizibwa bwammwe. Omwana atandika buli kimu ne maama, ne bw'aba akola wali make up oba ng'alinako yeesiga nga omwana naye yakolako. Omwana atandika okusitula banne ku mugongo ng'ogenda okulaba omwana omulenzi aweese omwana ku mugongo. Kati n'atandika okubeeramu embeera z'ekikyala nti kwegamba, n'atandika okukula ng'alaba talina nsonga lwaki abeera omusajja, because kyonna kyonna akuze alaba maama, alaba nga maama wa mugaso nnyo n'okusinga taata. Abasajja ogenda okulaba omuvubuka, nze bannange nina kyali wange omu sigenda mugawa naye mu COVID yaawo nga hoteli nzigale naliko naye, nze omanyi kintu kye sitamanyi kukola ku nsi kuno kufumba. Naye nagenda okulaba nange ndiwe n'afumba, naye ekyasiga okunewunza ng'asobola n'okupima, n'ateeka n'omunnyu n'apima bw'ati n'aguyiwamu. Mubuuza gwe ssebo, ayigirewo okupima omunnyu ssebo? Ng'amanyi n'okupima omunnyu ssebo, n'akomba nako, n'ateeka n'omulawo n'akomba nako. Era bwobulwe tutambula nitugenda mu hoteri yamanyi n'agamba ayi naye enva zino sezaawoomye, nze sisobola kwawula enva ziwoomye n'ezitawoomye because simanyi fumba. Naye yasobolera okugamba ha naye zino supu baataddemu amazzi mangi bati. Kati abaana abalenzi ne bakula nga balinga bawala, batandikidde kwambala bupale bw'abakazi because oluusi yayambalangako n'ezamaama, yayambalanga n'engoye oluusi yeebikanga gomesi ya maama, ne batandika kwegamba embeera ne zibeera nga za kikazi. Era biibo bumulaba kati omusajja omulaba nga yakula ayinza okuba nga sirina muli wa lusiaga. Naye nga mubalaba ne ku TikTok nga bulaba empisa ne bwazina ne bwagira biti ne bwazina ne bwchallenge akola nyimba z'abakazi n'ogamba z'abasajja teziriiyo. Olaba ekisajja kibuto kikoma eno, naye ate basajja singa mumanyi nti netwakula bubi bannaye. Abasajja tetunyuma nga tetuli mu ngoye for God's sake. Akabina kabanga ng'ekikere nga kiri ku kisenge bw'ekiti konna kubuna otubina tubeerawo nga twereeza kuli bwe tuti, nenge n'ekibuto kinene otugulu tutini. Basajja mukoleko jimu, mufuneko ku ntumbwe, mufuneko ku magulu amanene, naye obuvukulu ne bubeera butini bwe buti. Akabina kali kuli katini, ebuto nene likoma eri, naye ng'oli kuli okola challenge ng'oyambadde otupale tukukwatidde muli mu kabina. So those are the kind of men that the world is producing now. Naye nga ekintu kitandikidde eri abasajja okulekera bamaama obuvunaanyizibwa abaana bamaama be babukuzizza. Y'ensonga lwaki kati n'omwana nga osanga ng'akuzibwa maama naye kati ng'omulaba nti omwana yakuzibwa single mother nga muwala nga yatandika okuhasolinga nga mwana muto nga tolina ky'omugamba, nga yatandika okulabirira abato be nga bakyali, nga yawalampa dda yakuba amayinja okunoonya ssente, yawalampa dda yalwanako ne ku street zino zituyita street fights, ng'anoonya ssente, yanoonya obucupa, yeetika dda, yeetika ebidomola by'amazzi, yeetika dda. Kati nga yenna yenna ali kisajja, nga tuyina ky'omugamba, nga ne feelings z'abalenzi tazirina, ng'abalenzi abalaba nga bakablaza be baalingamu yakula ng'atoba nga bikoze. Abasajja mulekedde abakazi obuvunaanyizibwa, omwana atandika okutoba nga alina emyaka egi etaano nga tolina ky'omugamba, ng'engoye ayambala kuba za bulaza baabwe bebobola abantu basimanyi batomboyi ng'ayambala kuza babulaza, yanoonya ekyokulya, yali mu kutoba omwana omuwala. Kwegamba n'akula nga n'omubiri gulina gwa kisajja, nga talina nsonga lwaki alabo ayagala omusajja. Kwegamba nga ne feelings zaabula nga bw'alaba omusajja alaba musajja munne.
biba abawala b'osanga kugamba tatigirikika nga n'eddoboozi lyayo awuluma wululumi tali sekise na tol kigira ebibisogero otuuka no gamba nebwomu oba omukutte ku bbeere feelings tewali kwatako ogende gwamanyi bamukwatakwata dda abavubuka yazanyirazanyira dda mubavubuka ne bamukwata bamurepinga nomurepinga tayina kyayagala kumanya so nze mbabuulira abasajja unless you go back nemutwala obuvunanyizibwa bwammwe at the end of the day mujja kwekanya nga abaana abasinga obungi era nga buli musajja era percentage y'abantu abasinga obungi wano musingano n'omubuuza ku maama ne taata ani gw'osinga okwala maama kwegamba percentage maama because generation eri mu kukula kati esinga obungi ekuze ne bamaama maama jjajja kati ogenda okulaba nga bataata nga teri muntu ayagala na kwefaananyiriza taata nga kwega taata mufuuse ekikolimu ngaabasomesa ba primary basomesa ba primary kasaa zina ogamba omwana oyagala kubeera bebakuba ebiraka bebatambuza ebigere bebewola mu kosakozi kwegamba embeera bwe batyo gavumenti wetu bwe yabatta ne bakasukayo nga batalina mugaso basajja batu bali bubi so please nze mbabuulira abasajja unless we wake up ne tumona ebuvunanyizibwa bwaffe atawatali awo nze mbabuulira tujja kukeera ku makya ng'ensi yonna nkazi ng'ensi yonna nkazi nga n'ogwotunuulira olowooza musajja naye nga mukazi era kati saawa zino buli muntu yeegomba okubeera omukazi because level y'abakazi abasajja abeegomba okubeera bakazi nyingi ddani abakazi abeegomba okubeera basajja abakasajja kati saawa zino buli musajja yeegomba okubeera mukazi osanga ekisajja kitudde kirya pizza nogamba kino ekisajja kikulu oli otya pizza ng'oli musajja okisajja okigenze kirya kisaba mayonezi kati ekyo si kikazi simanyi mayonezi simanyi pizza nakyo kikutte n'akaseke nakisajja kikulu myakaana olya ice cream myakaana olya ice cream olwo abaana bo babebebi klasi banaalyaki biibu kati ensi yonna yafuuka nkazi tetukyayina biri bye bagambanga na basajja nti bannange yino eno balugu ye mmere y'abasajja fe basajja byebintu byetulya lya balugu lya lumunda ebyemmere eri enkakali lya mmere teekamu kamulali nakoze nekisajja nokigamba olaba bisajja bitya ne panado kumira panado okisanga nze ntya panado olwo otya panado nagenda otya mu lutalo najjako otya Museveni bwatya panado okumira panado akantu kakikonakoko biibi ebisajja neva kuba wali tiagasi kiddukirawo misiine ne popcorn ne bwabwatuka kidduka kati olumunajjako muno nogamba mbu twagala kujjaku Museveni fe abasajja twayita muzisengenge twayita kikati bebafene mwamuli twayita mutanuulu bwefe ba Museveni nimwe muliyitako ddi mutanuulu bisajja babikuzizza kati beera okutambula ne biboyi bugalufulendi agende ne munsi ojja kuyombera bwere naye kinyiiza bannanga abasajja tusudde ensi kati egenda fuuka nkazi for god's sake nze mbabuulira era singa abasajja twali tutuukiriza obuvunanyizibwa bwaffe tukkirize tugaane abakyala abakola obwakadaama basinga batono nnyo because teri omukyala ne bwaba nga atudde wali ne bwaba kale ng'afuna akatono nnyo teri muntu yandyagadde okuvaawo mu makage teriyo omukazi yandyagadde okuva wawulirira emirembe
teriyo ne bwaba ngafuna katuno nyo guruza singa basaje twali tutukirizo buvunanyizibwa nga kale kyenda ku kikumi nga tutukiriza oluza bakazi singa bamwe bali mu Middle East singa the hustling there na yekati sawa zino ogula wo social media abantu basingo bonji bavumirira bufumbo nali mfa bavumirira bananga obo kufumbirwa obo kufumbirwa bananga basaje ho bye biri kuri na basaje bole bangabandi bandibanga bayinango ngola bango alinga wabuvunanyizwa bintu byayogera kwa kwagama no muola tunura na gamba chitofu anza babage no fumbira sidda mfumbira ne kuola ba msaje wabuvunanyizwa nayo ulaba bibi simanyi bakoja baba bawe mula bwe muzi simanyi omukomo okola muddo mudondoli ebere bweti gani ya gamba dise mudondoli efuga makamba kati kale kola domo dondoli ogendo jolese wali ku state square simanyi kola semu dondoli simanyi kola chi amakaya bukazi simanyi kola amazi kola tama simanyi noses bimubira kuwali ku social media kiya gamba tukoleko grupu banange etaka kati bokola bwe twakola ko mu grupu ne tutandika okusonda lwale guno mwaka ne tubulira ono poloti guno mwaka bananga bavubuka tukoze grupu na yeno grupu ya kulunda tukoze tutyo kusomesa kulunda ente tukoze tutyo kola kino kale grupu na yo gendo okulaba grupu eri muli simanya akwekwana simanya eno simanya yigo kwe picha simanya gendo kudi simanya nonsense ye grupu ebibere ebiri ku social media neitu abasajja tolisanga grupu ngeri namakulu ku social media abasajja bebasinga olugambo ku social media abasajja bebasinga olugambo grupu osanga abasajja abakulu batudde bali ku lugambo ha simanye na gundi wakimanye na gundi ali lubuto ngenda baletera olugambo no yatumula nogama mukama wacho mulembe guno toguzikiriza nga bwasikiriza Sodoma ne Gomora oleke wonzenze kategeera nja kufuna abantu abategeera tubere nabo tufuge gwanga lyo nde musho the unbelievable guy that guy that your mama wondi about tugenda musho katubuja ga hayo na nalo lero kambo wadeno bana bisajja basajja simanyi na kumanya ama hustlers abali yonga you are hustling for your family. I love you so much. Mutamu manyi omuntu ngo hustling for family yemi sala zibakusabira. Bakusabira sala go cho tamanyi na kumanya. Omusajja alabirira family ye nebo bango ofuno 12 nozitwale wakabana abantu nebaziria. Gwe tomanyi chenkana chi abantu abe sala jibakusabira. Oli wachi tibwa nyo. Era nebo bo wadde they kneel down and pray for you. Tugende maso tumena mushya lero era yiraba omukazi ali awalajana agamba netamanyi agamba kirabiko musajja gwe yasoko gwe yafuna ayina bye yamwambaza ebyokola ate nechika okubula kugamba ayina ebizibu nga bwe tutambula bulijjo bino bye bizibu byaffe bye tutambulira mu bulijjo otunula left and right nga tomanyi kituufu ekizibu kivaawa obonaabona ebizibu byo bivaawa obonaabona bivaawa kugamba ogenda okwetunula ng'okuva buto paka kukaddiwa obonaabona obulako nekyeweekwatako kugamba oba kino kyekivaako obuzibu oba kino kyekivaako obuzibu katugenda ku audio ya mukyalo ono bw'ati bw'annyonnyola ng'ate tukomere. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Kulunje nyawa sio tano nyawa. Sasa kuuliza yana mshahara kuongea naye kwa WhatsApp. Kwa sababu gani amanyabo? Amen. Amenu kuvido. Kuvite na ngo wa mchindi. Mchindi mu bizinga. Nasitu ukayo sewa. Nengera ugundi yali chindi. Tumanyi chindi viva bizinga munangi. Aguna mwalo. Mwalo ya mwalo kwe chindi. Yes, sir. Buzi uchi watandika wa mkwano. Muna mipati uja. Uzi usimanyo wako wako famile wako chini.
tata wafa ajabera mfamili baso kakatu gala wantu tata wa mwiani kakatu gene mpola ya mugula basi wawa mamzala chindi haka zimanyi owe chitufu mamzala chindi obaba mzala msoga mga vijia bibira bitia vijia tata wa mugabe msoga nafe tukulanga tumanyi tuliba soga kani ya mugawe busoga ya cha mchala mchalaka yeyeye ya msala buyari ya genu mugawe waluwe nkayana ane gati wali usibubo nafe nafe tukuze tumanyi yeyo ila na amanya ngabaga tuwa age usoga yesibo kati jaja mami agenda afa uwene Buganda uwene chindi uwe chindi soka tugende mpola mpola bamu gawe busoga yes sir eh mwende mkulireyo mwende mwende tetu wakulirayo mwende mchala ya kuzanga avana kwa yali msaji wa msirikali kati ndo mwende uyagena nganga afuna umu chala kati abasikazi nebajanga buli omu atwala obuvunaanyizibwa bwe bakwatirako batakwatiddeko buli omu atwala obuvunaanyizibwa mu maaso kati nze njankula muli abaana bameka gwe mu maama ne taata muli abaana bameka nze ku maama ndi mwana omu ku taata ndi mwana omu okay amange amala n'azaala kebaya abaana ne bafa ali basatu okay yesigala omu nze muwala nze mulenzi okay kati nsikyakula nga tata wange simulaba simulabangako tebangamba mama wange mama wofiira wano nga simanyi waffe bate nsaba ondaga ewaffe ne taata mumanyi mama nagamba okay by that time mwali mubeera wane mama ani mama twali tubeera yasooka nga ngaabeera mu balakisi amumugaba mu balakisi bwatyo ati nga nkulira muganda wa mama wange mu balakisi nga nsisaba nze teyasaabeeranga mu balakisi naye niye musirikale mukazi musirikale maama wo naye yali musirikale yesebo nga bamuyitaani tuyanabo airini akyaliwo yesebo era akyali musirikale oba yawummula nedda takyali yabivambove yawummula simanyi oba yawummula musirikale tebavaamu buvi owummula bakuwummuza oba bakugoba ku byombi kati takyakukola kati mukadde n'akola ki nantwala ewaffe twasooka netuwuliriza ino olwantwala eno ebusoga mwantwala ebusoga netusanga oyo jjajja ng'akyaliwo n'asanyuka nnyo nnyonnyo kuba naye yafa oyo jjajja mwami ebusoga kitundu ki Mbosoga Rwanda wano ng'ogenze jinja ng'ogenda Kamuli kiri ku Kamuli Road nga tutuukayo tubeerayo nga nsanyuka ndalya famire yange nga mbeerawo era engeri obulamu bujja butambulawo ebutyo kati ono jjajja mwami owiini Buganda agenda afa ye wali tomumanyi by that time nali simumanyi naye mukadde era nandiitayo ndabe ku jjajja mukyala azaala taata kuba nali mumasabya famire yange bwe yantwala ewa jjajja mwami nandaga nti bano basengaabo bano be bataata baazaalibwa n'ekitaawo n'atwala obuvunaanyizibwa nandeeta ewali jjajja mukyala azaala taata ntutuuka ewa jjajja mukyala emikiyingi baali baayawukana jjajja mwami n'ejjajja mukyala yesebo jjajja mukyala yali mufumbo kati ndowooza oba omwana oba olubuto yalufunira mungi oba sabitegeera naye yali mufumbo mufumbo obulala obweno nazaaleri ebusoga deni n'akomawo eno ya emekiyindi mu bufumbo bwe yalinakuba taata wange elastibon kati abaana tegeeza ne taata we eri ebusoga baali bazaalewo omu yes kati jjajja jjeno tubeera jjajja afanikira tulaga nze namanyi eno eriyo kuba kati simanyi kituufu oba yeena oba yeeri sinange nga jjajja mwami yamenaafa
mwana wenu bwe yafa nge omusimu kubalako gwe kukwata musamire omu ku baana abazzukulu abataata wange omulala nga bagamba mugula ona abasi ye taata wange bwaba tebamukomezaawo mu kikaaki wano omwana oyo wange yasiimu yagaba omwana wange naye waba takomezaawo baana na mwana teri ajja kubeera mirembe osooba onfuna omuzimu nga gukwata ani yali afudde eno jajja mwami jajja mwami weno maama jajja mukyala gye yafumbirwa eno e Buganda ekiyindi ng'agamba mukazi we jajja mukyala eyandibadde jajja mukyala omwana yagaba taata we eri e Busoga kati mbuuza lwaki yalinda kufa n'alyoka ayogera lwaki tayogera nga mulamu lwaki omuzimu lwaki tayogera nga mulamu ate n'alinda afe ataalyoka abyogere kati ekyo kimala okubeera bwe kityo basenga bagamba ekiri fayin kasita abaana we bali kubafe taata waabwe tetumanyi gyali era n'essaawa zino mukulu wumala siyinza kulimba taata wange ali wano simanyi gyali simanyi gye yalaga simanyi nga basenga bagamba twaliwo nze ne sisita wange omulala mu maama omulala oba abazaala babiri nga nabo we bali kati basenga ne batugamba twagala batumamanyawo kibanga ekizibu kiri awo bakyakatamanya famire sesika tubazze mu famire netubaakoawo byetugula by that time jajja mukyala yaliwo baamubuuzaako nti no why omwana kituufu wamugaba eri naye nga weeno tebaamubuuza lwaki kati bo ekintu bwe kyabeera bwe kityo yali mulwadde nga era embeera gyali muki nga tali wano eno abaamutwala mujjanjaba ekyo bwe kyatambula bwe kityo jajja mwami jajja basenga ne bakikwasaga ne batugamba tugulewo bye twagulaawo batutuma amanya kati saawa ezo ate bakukyusa ekika mu mangu ago kati batugamba amanya naye nze nga nsigala nkozesa liri anti ngamba just saawa ezo omuntu just okuvaayo ng'omuzimu gwogedde baasooka ne bakiwa obudde bo ne batuula nga famire ne bakirowoozaamu ne beekuba ebirowoozo ne bagamba naye we tuba tutunuulidde omwana ono mu butuufu atufaanana buli kimu kyonna kyeno ku saidi waffe kunanaagira biki byonna byeno taata waffe nga bo be beegeyaamu nga famire kubanga ensonga eno tetugibuusa maaso eyinza okuba ki entuufu kati ne batuwaaga amannya ne batutuuma amannya awo basenga taata ye teyaziika jja maama we teyaziika gundi taata we eweeno oweeno mu Buganda teyaliiko mu kuziika e Busoga we yafa era teyaliiwo era yajjanga mu kuziika ng'okuziika kwawe kwaggwa nga twavaayo ye n'agendayo netuwulira nti yagenda naye nga twamala okukola ki kuziika okuvaayo neno jajja mukyala bwe yafa era teyaliiwo maama we teyaliiwo era teyaliiwo okuva olwo simulabangako simanyi nagyali kati tumaliriza tuvaayo bamaze okutuwa amannya ago bagatuwa lwesente wano nga tukuze nokkula e Busoga baali bakutuumya ani namukose Silivia namukose Amina kati wano ng'eno bakutuumya ani eno nga bambadde nakalema Amina ng'eri nkozesabya namukose Amina nga nze nakalema Amina ab'e Busoga baamanya nti neno gwe bakukyusiza teri akimanyi nako abo nga famire tebakimanyi bamanyi ni mwana waabwe era bwe wabaawo obuzibu nyimukeera ng'omwana sirina kyenakyusaamu netugenda mu maaso nemeerawo nembeerawo nenfuna omwana ngamba embeera bwe yali awo bwebibona byaggwa bugwe bwebito tewali kirala kyakyuka tewali kirala kyonna kyakyuka tewali ekyo oba bagambye nti batukyusizza amannya obanga bo famire bakoleko ngaera famire kyerina okukola oba batukwateko abayingize mu kika waliwo abaali basoma nti oba babeeko be bayamba asome kuba kimanyi kitaffe kali tebabayingiza mu kika teri nti tebakola mikolo gye bayingiza mu kika emikolo gye anti ngejandibadde nnyo emikolo gye kyokufumbawo
netufumba nebakola abo bye bakola bawandiika obupapula ne bateekao ne bagamba buli omulonda erinnya ly'olonze lyeriryo ebyo byokka apart from that one tewali kirala kyetwakola ki kyebaatukolako poza ate we baali batereeza empewo z'ekika baatuyita nebatuyita ne bagamba tugenda kutereeza mpewo za kika twagala mubeerewo biki naye olunaku lwennyini olw'okukola ebintu ebyo tebaatugamba bo baali ng'abakyogerako ng'abaleeta ekirowoozo kati ate ffe tugenda okujja ng'olwedde buli kimu baakola ki baakimala temwaliwo tetwaliwo tumaliriza buli kimu kyonna ne kitambula awo bwe kityo yayambaoka ekiri fayi wakati nze simanyi watuufu ekibanga kyekimu ekika nja kutambula nakyo ekibanga kyekiri simanyi wa bakati batugamba eno batugamba eri teryamanyi kituufu nejja gye yanditubuulidde ekituufu taliiwo ne taatawo mwenyini nyini taliiwo simulaba ne maama maama anzaala maama wange ye waali naye okugamba nti kati bbaawe yamugambako kino oba kino takiriiwo yitalina kyamanyi era naye amanyi eri ebusoga okay nti nentuuka nefuna omwami bwe yafuna omwami nsuka nentandikaokuyimusajja oyo nefuna lubuto lwasuka nelwekyanga ku myezi ena nendaweza emyezi etaano nendolozinga omwami nanzijanjaba nempona nenzizaamu olubuto olulala bwofuna omwami yagenda mu kikaaki bwefuna omwami yakyala wa maama teyajja waka nti azze mu butongole yakyala wa maama maama amulabe bakomewo nga famiri omwami akumanyi nga owa kikaaki omwami yamanyi nga omusoga okay kati omwami kuba yali anjagala nnyo obutandika okubeerawo wano mu kufiirwa baana genda akyuka mpula ng'atandika okweriwa nafuna olubuto olwokubiri beera n'olubuto nembeera n'olubuto nembeera n'olubuto lundawaanya lundwaza era ng'embuto ozibeera omuntu nga yafuna olubuto tuweza emyezi musanvu ekintu kyasooka kaaba nga onaalaba gino eno yaayo egikaaba obanga wanaabaawo obuzibu egyo era n'olwasooka ala gwasooka kaaba olubuto olwasooka kati nga gikaabira wabweru wa wabweru ogugulira guli wabweru naye ngaolabira ddala teguli wala nnyo nga oba owulidde evaisi yaago nti omwami avaawo agenda ndeetera eddagala nti oba waliwo obuzibu nali mbundula amazzi ngenda okugyamu empale nga mbisimugamba emba ngenza okugyamu ngenza oba kukola empale netoba oba obuzibu buvaawa annyonnyolako maama we maama we amugamba eryo bugumu abanga ayokya amabeere imuka omunonera eddagala agenda okunona eddagala olunaku lwe yayimuka agenda anona eddagala eddagala egganda oba ezzungu eddagala egganda olunaku lwe yatambula agenda aleeka eddagala olubuto ne lwekyanga era ekiro ekyo telwasulamu oli neebasa ekintu kyantema omugongo omulundi gumu nentandikirawo okubuliidinga paka ekintu lwe kyagwa netulujjanyo etuli ekinanja nanzijanja bisa nembeerawo buli kimu nenzizaamu olubuto mu bbanga ebitaali byewala embeera nalwo olwo lwenzizizaamu nalwo nga lujja lundwaza beerutyo beerutyo paka nenziisanga lwolizizaamu like nofuna olulala yes nembeera nalwo mpaka ngenda omwezi omwezi ogw'omusanvu okuyingira omwezi ogw'omusanvu omwami akomawo omwami bw'akomawo atuuka ewaka mwami we yani kigundu ezaifa omwami wange ayingira ewaka bwe yayingira ewaka yatuuka emukulisaayo ng'era bbaawo kulikayo ssimu kiikuddeyo nayingira n'atuula muntebe nange nga ntudde mu ntebe endala entumu n'antunuulira okumala ndowooza ssaawa nga ssatu nga talina kyaŋŋamba naye nga yantunuulidde butunuuzi nga talina kyayogera nga talina kyagamba ki nga nawe mutunuulidde nga nange nsirise neesooka nentyamu ambaye
kati nitandika okwogera tata Shakira kuba yalina abaana abalala abakulu ebirimu bitambudde bityanga okomyewo mawulire bukiri nga talina kyakola kikyaziramu tanyega tayogera kintu ngaayo asirisi era teyanyega kigambo kyonna ezaagira omukono bwati agugolola agunkwasa ngolola omuntu nti alina kyakusaba tokati nzesaakirowooza nti oba wayinza okubaawo bakimu nenkubamu omukono nemala nemugamba ayi tata Shakira onneebazaaki teyanyega naye mukabiri musu nayingira mu kisenge eyayingira mu kisenge n'abeerayo n'akyusa engoye zagiddemu n'atambula n'afuluma nga talina kyanyuze n'agenda bwagenda yajjao yakomao ssaawa 8 zituuka essaawa 10 n'emu ez'oluggulu olubuto lw'ekyanga omuntu berwekyanga omuntu nemunuma olubuto nemunuma olubuto nemunuma nga omuntu abadde asobola n'okutambula sikyasobola nga n'okufuluma wali nti tennayiba nnyambe wadde kwata ssimu nti nkube nti ndi bwenti nga sisobola ati essimu yali kumpi nenkikoona nenkuba ennamba ye nemugamba tata Shakira ndi bubi naye nkwegaire kikyuka okole ki okomewo yali akola mirimu ki yali akola bino ebyamazzi bano ababayagerera amazzi mu nnyumba plumbing ebyo omwami nangamba nze naye kati ntuuse era sobola kikukomawo naye kankubire wano musawo ajjaawo alabe ng'akwasaganye waliwo musawo bano abaabukiriniki ngamba era eyo mukindi tuli Makindye awo Makindye wano Makindye awo ku Mubaraka onnange nga ayita omusawo oyo ng'ajja musawo wa kiriniki nanobunobaobuajawo ngaakijanjaba nteekako amazzi tweyongera kweyongezi tewalwawo nga musajja akomawo yakomawo ssaawa 2 kyenva mugamba olubuto lutabuse ekintu kyennuma kifulu kyentuliranga ekifulumira mukalina kumbe mwana afuluma sizaalangako simanyi nti mwana bwatyo bwakola ki olina emyaka emeka eri emyaka 29 wali tozaalangako baiden nali sizaalangako ngaowulira omwana alinga ngaowulira ekintu kiringa ekifulumira mu kabina kiringa ekifuluma kiringa ekikola kinga ebisa by'omwana bikwata nti kintu gwe nga ngolowooza oyagala pama mugamba ekintu kinkwata tulanga yagala ogende manji sibitegeera biki naye yali amanyi nti omukazi waaba alumu aba bwati kuba twalina abaana basatu ababeera ngaobeera nabeera yes nga mbeera nabo munaane ngaakolaki nagamba naye okolindeko kanziruke waneeno ndeeta eddagala nemugamba lwaki tompite mu ddwaliro nolyokoko ogenda ate oleeta eddagala lyaki ssaawa eno naye nga twetaaga ddwaliro teyampuliriza navuga piki ng'agenda ensangi ng'aleeta eddagala wewali ewaabwe yagenda ku musawo ow'ekinnaasi ow'ekinnaasi ng'aleeta eddagala ng'alisira yaleeta mumbwa nanyengeeka basobola najimira naye nga omanyi nti obulamu bwagala namira amanyi kyekigenda okunzikakanya nkoleki ntebeere nze manyi mbuto wekyampemu kubanga emyezi gye nalimbala nga sigi egyo munnange ng'amaliriza mugamba tugende onaabe ng'ateeka eddagala eri eryasigalamu mugundi ng'anaaza ku lubuto bwatiyamba kanaazeeko olubuto lwange ng'asiimuula eddagala eryo ku lubuto tukumawe tuvaayo mukiiko tudda munju olubuto olutabuka tantudde mu ddwaliro era yandeka ne bukya olubuto lutuuka ku makya ssaawa 12 lutabuka ng'olumwana atuuse nga gwe tomanyi nti noomwana we yatuuka okuzaala yali tannatuuka gyali myezi 7 munange tutuuka mu ddwaliro ensonga eyaviirako waka nga mpulira ekintu kigira omulumu ng'amazzi gampitamu nga tugenda ze simanyi nti yeye olwabi omwana aba agenda kufuluma tutambula tugenda paka nga afuna emotoka awo afuna omuntu batutwala ntwala mu kisenge era olwatuuka mu kisenge nenzaala omwana nazaala pia makya omwana namuzaala mulamu naafa ssaawa 10 ssaawa nangamba lina eddagala lye baakuteeseeko eryakutidde omwana wabadde oli waakudduka mu ddwaliro nga bakakanyalisa otereera obona omwana waabanga ebikisa tebyandikakanye obudde bwe bwanimusindikiddemu bwayiseeko naakoowa ate muto
ekikutidde omwami era okubona nabaluta era omwana teyawona. Baagenda ne baziika omwana ne tubeerawo ne tubeerawo embeera ewaabwe bamugambye omukyala nga luzibu omukyala mweso yo toddayo okumuwa lubuto lwonna ofa bulungi ofa ati biki biki tukooye onaalaba ojuza kibanja babyogedde mukyalo omwami akomyewo basaasobola agenda kuziika olugendo lwali lwewala ng'ate omugongo jjukira n'akazaala ewaabwe wa ewaabwe sembamule akomawo omwami waakomawo ng'embeera zikyukira ddala takyayagala wadde okwogera mu nju takyayagala kumanya bayamba n'alekawo essente z'emmere ebbaasi waba agenze mu firudi tagamba nti ngenda mu firudi laba muntu paakinga ngoye ng'atambula akagenda nga ntuula era ng'omukazi ayagala bbaawo omugamba taata ashakira buzibu ki emikwakyuka tukyayagala kwogera tukyayagala kukolabo oti olwaba waliwo obuzibu tutuule butuuzi twogere olowooza embeera erina kyetutwala n'asirika nga musirise mulungi talina kyalina n'akomawo waayite wiiki emunadda nemukulisaayo nemubuuza nemubuuza taata ashakira waliwo obuzibu waliwo kyenakukola embeera zikyuse mpulira ng'otandise n'okumalako emirembe kuba simanyi kiriwo bwe waba waliwo kiriwo mbuwulira nkwetondere nakyo kiggwe nga tanyega kumba ayagala nkubisa ebukuba ntambule nkole ki ntambule ngende munange jjukira olubuto ngaotoleze mwana tayonse takoze eki teruwaawo kolaki kuddamu kati mwabalinga teboogera ng'ebikolwa kukubisa mwafuna muti obudde obukola sex twalinga tetwogera kati awo newayitawo ekiseera leero n'atereera nekya nadda mu mbeera ze jjukira kati era ng'amaka olina kubitereereza ebyo ekisenge munange wayitawo ekiseera yolowooza nabiya n'ebbanga oza gyali mirungi ng'esatu kubanga era n'obudde obaalinga mupeta nange obuli awo nga tabulina atya okumpa olubuto kubaba mugamba taddamu kumpa lubuto ndika obuzibu munange ng'olubuto ndufuna kati gwolwo omulundi ogwokubiri ng'ekyo kibeerawo nga tewetambulirako okugamba owaayi katambuleko kireeta olwo mbadde neerabidde ntambulako olwo mukadde aleeta amagezi agamba mwana wange maama wange azaala agamba nange okusobera bwe nali yenenda babbaawo embeera zona buli kimu omwami nayinza okuba alina kyamanyi kubanga tosobola kungamba omukyala ali olubuto ali kulumwa mwana omanyi omukazi bw'azaala mu kifo ky'omutwala mu ddwaliro ate gwenogeemereza eddagala ganda tubeeko kye twekolera omusajja kituufu afiirwa naye gw'ofiirwa okusinga ye kuba ye ayinako n'abaana mukadde abaako wantwalako kubanga yali si muntu w'abasawo bamulagiridde awo yakutwalawo ezeebusoga ekitundu nkyerabize naye omusawo yazisaidi eyo zeebusoga tutuuke eyo omusawo ng'agamba muleete wano sente mutwalo mbamulise ndaba ekiki ekiriwo omusawo atugamba obuzibu buli ku bbaawo era bbaawo amanyi ku kufa kw'abaana ayina ebintu bye yayingiramu naye buliwo ofuna olubuto ne luvaamu yaba afunamu kyova olaba ye takirinaako buzibu kyakufiirwa baana nsoka nengamba ye omutima gwange tegwakola ki navaayo nga tegukikkiriza nenebuza nengamba ate waabanga ye ayagala okufiirwa abaana kwafunamu lwaki abampa olubuto lwaki ate yali yeewala okufunyisa olubuto abamugaanyi nga nange bwenkirowooza nti nesikola ki nesitwala nga nsonga era saabiteeka ku mutima munange nkomawo tuvuddeyo eyo olwo olubutundu base olwono bedi gwe nina oba yewaali munange mbeerawo naye ngonamanya nga nfuna ngaote embeera yeyakyukira ddala kati awo n'ekyokulya nga olwositalika ng'ategedde ofunye olubuto olwokusatu ekyokulya nga tali tagira kitakyalekawo akyuse ewaka takyadda
embeera ekyukidde eddala buli kimu kitabuse ayomba akola bwati atandise sabe yali ayane buno obuntu nze nga simanyi nti abulya obuno bebateeka mu matama wansi oba buki wansi w'ennimi oba babiteekayo babiyita biki simanyi oba babiyita oba malaaji oba obutamiiza oba bwebo ndaba omusajja atandise okuliwa obuntuntu ngenda osoma ku bipapula ndaba simanyi kuliko malaaji simanyi biki nambayi nga bukola mulimu ki yabitandika ti bitegeeza nga bukola mulimu ki nange nga simanyi butamiiza bukola ki siyinza nakulimba nti oba bukola kino oba bukola ki nze kyemanyi nti bimu ku bitamiiza atambudde takyadda ngenda olubuto lwo nalwo tandika okufuuka olubuto lulo olugenze mu nseke lulo oluvuddeyo mu nseke baluggyeeyo emyezi esatu ntandise okubuliidinga nzeruka mu ddwaliro mastaninga mudokita mungamba obuzibu buli ku nabaana wazaamu omwana ate waliwo akafiiro olijjukira oli yawanukama ate yali munene abaana nenafuwa ate kati ono bebi munene tejja sobola kola ki kumuwanirira naye weetagako akaweta aka akantu kajja sobola owanirira eyo nabaana ekuuma omwana enkomawo nenyinyonyola omwana nze mu ddwaliro bagambe kino ne kino ne kino yatabuka nyonyini tagamba abasawo bakugamba batya obuzibu kimanyi buli ku nabaana bakusiba akaweta ye wabaawo ekijjamu embuto nekyagala okujjamu olubuto nga nabaana asibe n'ofa nemuddamu nemugamba kiki ekijjamu embuto ekijja okwagala oddujjamu nabaana asibe nfe kyekiki oba katonda yateekateeka nfe nga azaala kanfe balimanya nti nali noonya zadde nenye nina okukiriza abasawo kyebakoze eki kyebaŋŋambye munange nga nzikiriza akaweta nga bakateekako bwe baateekako akaweta baalinga oba abakoze omusango gye yasooka n'avaawo omwezi mulamba ewaka nga takyaweereza wadde ekikumi nga takyakuba wadde essimu nga nyinze nga munyinzi muzibu anewaka takyayagala kumanya oba abaana bali batya sente z'okusomera n'azisindika ku somero sikuulu fiizi oba ompulira munnange embeera nendaba ng'etabuse jjukira neetaaga kwetaaga kano embeera y'olubuto waliwo kwoyagala tolina sente tuli ku muzibu sente bazaagala ez'ennyumba sirina nakiddako zikola ndi waka kati kyova ŋŋamba nagamwana wange aliwo embeera gy'olaba mutuufu nga yeesose naye katonda ali wamu n'abo abamukkiriza katonda okukkiriza n'owange katonda ajja tuyamba tambula oveeyo oliddayo osooka omala okuwona wakati wooli teweetaaga stress omusajja wuyo jakuleka munju olina abaana ekyokulya gwati tolongo ogenda tambula oveeyo abaana be obatwalewo nemubuuza maama abaana ngenda bakola ntya atuba tukyayogera ne maama waayita ennaku bbiri abaana n'abanona oba yakuba ssimu n'akubira omuwala omukulu n'amugamba mutambule bwe muti ne bwe muti nimbuuza abaana balazeewa noonyanoonya abaana bonna tebaliwo kumba abaana bambadde bafunyemu obusawo obutonotono bambaza ngenze kunaaba bakwata nsawo abagenda balinya mbaasi paka mu kyalo genda okunoonya abaana mukubira essimu abaana sibalaba biki abaana balazeewa nga munaye abaana bagenze kuwummula mwe abaana bagenze kuwummula tunkubira nengamba munanga abaana tebaliwo bagenda mu kyalo oba banaatambula batya batoloka butolosi olwaggyewo abaana kati olwo nsigaddewo nzekka oba ndya oba siridde abaana be tebaliwo kulumalunali sinakiddaba nekinsako sikiraba natambula nenguma omutima ngamba mungu gwo wampa omwami ono bino byonna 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 ebeseewo nkimanyi njagala nsaba onkulembere ntambula eŋŋende kuba njafeera munju nenkwatamu ebintu byange nensibamu nensibamu zinasibamu ebyange nenkwateko neŋŋamba taata Shakira zonna nyinyinzeeko waka naye nja kudda naŋŋamba ye kaale tewali buzibutuuka bulungi esente nyiki ezikutuusa nemugamba emitwalo esatu zijja kuntuusa ŋŋamba kaale ntegeka emitwalo etaano ebiri gijja kuyamba mu kulya mu kkubo
no mla logambo laga huo baba sivyo chuo baadhi tena antena kemi tuareta nintambula nintuoke waka nipita buli mumbera yonna oyamanya nti tuse waka nisimu nga niwe nkula tajikwata nga wadiri vizite wali vizawe ntunde wa mama takula ndi lubuto sikola buli kimu kyetaagisa na musajja sitere tayagala kumanya naye nayita mumbera eyo yonna mumumpa nga nezaala okumanira nemusaka bulungi namumpanga mulamu nzala bebe wange nzitufaayo fenna weyawulira nga nzadde oba owulira mpulira nemukubira essimu asooka gikubira mulamu wange olw'obusungu ngamba mugambe omusajja ono nti nazadde leka nsooke nkubireko mulamu wange nkamugira mponya nzadde omwana nangamba okakasa ozadde omwana ku nsi omwana oyo mulamu neebuuza mulamu wange lwaki ambuuza omwana oyo mulamu nemugamba oyo mwana mulamu ozadde mwana ki yansiriikirira nambuuza ozadde mwana ki nze nzadde omwana muwala nangamba haa waba muwala kubira bbaawo agenda kusanyuka nnyo sooka omukubire mukubireko nengamba yi lwaki agenda kusanyuka nnyo we naamugamba nti muwala yansirika nenkuba essimu nengamba omusajja ono wadde tandatikira talina kyampa talina kyampa naye taata ki taata w'omwana tekijjawo nti yenna nnyini mwana kwata essimu nemukubira nemutolera salaamu nengamba naye taata Shakira nsumulukuse naasirika omugamba akugambye nsumulukuse naddamu nambuuza ozadde ku nseyi okakasa ozadde bulungi nemuddamu nemugamba azadde bulungi naŋamba omwana oyo mwana ki nemubuuza nemugamba mwana muwala obuuza te mwana muwala alihamudulira muntu yeebale webali kunfuula taata ow'omwana owookubiri omuwala ba yali alina omwana omuwala omu naye buli kimu kyonna kijja kuggwa nga bwozadde buli kimu kijja kutereera nsirika neŋŋamba naebyo ebibadde bimukozesa ebyo kuba mbadde nfiirwa abaayo nosanga buli musadde omwana ono akyatereera nange nga tudda waka aweerezayo awo ku ssente z'eddwaliro aweereza emitwalo munaana nŋamba ssente tezigenda kumala jjukira nafunyemu obukosefu mu kusindika bankubyewuzi ate n'okujjanjabisa neetaaga kanzijanjabisa nabaana munda ennume engeri gye baali bagiteekako akantu ssente ntono adde nkusaba nongereko ku ssente bwembanga nze nsobodde ofuna era bwembanga nkuyambi nenkutunulatunulamu mu nnaku yo gy'olina nenkusindikira ezo ssente waliwo omukazi azaala mutazaamuwa wadde omutwalo kati kambuze kati saawa zino buzibu ki mukwano kati saawa zino obuzibu obuliwo sirina muntu bukyanga njawukana naye kati ki ekyabaawula ate nga wali ozadde twawukana bwe tuti tudde nzira ewaka banzijanjaba waayitira eddala ebbanga lya myezi mukaaga ngaera takyayogera nange waayita ebbanga eyo aye mukajja ewaka ewa mukadde atuke wa mukadde amugamba mukadde mbadde nsaba ebyaliwo biggweewo mukyala wange nkole ki muzza ewaka maama nangamba maama nansemani nangamba ogenda kuddayo nga maama ngenda kuddayo nangamba bintu nga bingi okasabaawo oyo yatereera nga maama bisobola okubaawo osanga kiri obuzibu bwavanga kukuzaala baana e kati ng'omwana bwaliwo lowooza omwami tunaakola ki tunaatereera nagamba tewali buzibu onyimuka onsikiriza nga tuddayo bwe tuddayo teyatutwala waka tutwala mu kyalo mukulu wumala omunyumba gye twazimba nga tuli ffenna kuliko n'amaanyi gange oba baire nitwagisimba nkola teyakinteekamu yanteekamu amulamu wange naye ng'ennyumba yaggwa n'okusulamu baali bagisuzeemuku n'omukazi omulala nga ndi lubuto lwe yamufuna mukazi n'anula eyankomyawo n'omwana yanteeka mu nju yamulamu wange mulamu wange mufumbo
nende nina abaana benso nabo abaka wange ne pupi wange tosula mu nju emu ebu yakiggala bwe yatutuusa mukyalo asimbula n'agenda mala emyezi esatu wawadde ekikumi wadde sabuuni w'omwana wadde ogamanti amata g'omwana kati kiki ekyabaawula mukwano kati twawukana atuuka ngamba amina okimanyi amazima nze tukyalina busobozi busobola kubeera naawe mugamba tukyalina busobozi busobola kubeera nange butya watuleeta mu kyalo ennyumba yiiyo sigamba nti naawe kubeera mu kyalo obusobozi bunsonga ki okulumaze tewaali ensonga nnene musajja ngaatutandikirawo nkugambe kyakola bwensi biki biki ngaali sijasi ye yawasa omukazi ngamba owaayi katonda talina kyaleeta nsozi omusajja nkolaki n'otambula n'ozaawo omusajja nga muleka kati saa zino buzibu ki wagenda n'omwana wo omwana mulina kati buzibu ki niyo obuzibu obuliwo bwa muntu nkuluumalo ne wenkwanibwa kati naŋŋamba byona byona obikoze kimanya nti binaatera okuggwayo naye mugendemu abaana bo mudamu ne mugamba mungimu abaana bange wanguba anondaga tuliridde kuba naani lwaki oba atomalako ebigendi kakati gweolaba ebyo ekizibu kivaawa kiva eno mu famire gye baakugaba mu bika byammwe oba olaba ekintu ekizibu kiva ku musajja gwe wali ofumbiddwa nafuna musajja oyo waliwo embeera ekyetandika ngaera olabira ddala mukimuusikatike gamba ngaera waliwo olabira ddala nti obulamu tebubadde fayini njagala kumanya ekitundu obuzibu obuliwaka obuli ku musajja newemba ntegedde obuzibu njagala kizeewo mukuluka kaleaitaaeo njagala kuzaala baana bange ndi mwana eyo abaana benzaala kyekika kyange kati omwana gwolina omuwala era wamuzaayo mu kika kye oba okyali naye omwana ndi naye eye waabwe namutwalayo kati omulabizaki gwe omulabirira otya nga tokola omwana mbadde nenene kyenkola lwakubeera byatinga bwenkugamba enfuna omulimu negugwawo omeeya ina kyembadde nkola ekiteri eyo ku kampani bagiyita hole era nga muganda wamamaakonesirayo etwala abantu ebweru aha ng'okolayo ngaani agenti n'abaana nebabampa nembatwala ku ofiisi nembakolera fayiro nefunako bumutyo kati gwoli agenti atwala abantu ebweru gwe lwaki tolinnya n'ogenda anti katinza okugenda ebweru nafuna paasipooti bwenfuna paasipooti paasipooti nezifuna nga ebbanga liweze ebyaggwako zino enzirugavu ezasuuka ebyaggwako naye baaziwera mbuuza gwoyina agenti lwaki togenda bweru ate nga gwotwala banno nabigoba nebigaana bigaana bitya bigoba bimaliriza okuyitamu nenda ku sikaani nenene bagamba munine enkovu mu kifuba tisobola genda bweru mbagamba siwalangako tibi siwalangako kifuba kyamaani obuzibu bivaawa nti ate nene enkovu mu kifuba ngaera olabira ddala waliwo ekirimisa embeera buli kubo lyoti mulabira ddala waliwo ekibituulamu naye nga ebyobeere nnabigoba emirungi egiyirina yasi n'ofuuka agenti ebigaana emaama wange yali nga era abafuna abaana benkwampuli nga bamuwandiika naye abaana baafuna n'abatwala ati nebanyingizaayo ambeera mmuyambako nenkola fayiro ofiisi nenkolera abaana ababa bazze gento nga nfunayo kyembanfu era nabyo ebiggwawo kati mwezi mulamba erina mulimu lwaki byaggwawo baakuyimiriza abaana baabula oba emirimu tegikyatambula kati era nabo omusaala gwe baba kusasula baba tebavuna kusobola kugufuna abaana tebakyalabika bagenda batono te kati abakozi nga bangi kati abamu ne babajjako ne babawumuza okay kati gwekyoyagala okumanya obuzibu gye buva njagala bujange obuzibu newemba mbutesi
enjagala bivuddeyo bitya nteredde ntya kubanga obuzibu osobola obumanya nti buva wani naye nga tolina ddagala lyabwe. Kati taata ye yabulira ddala? Taata yabula, simanyi nakyali. Ne maama tamanyi? Bwatyo omukyalo oyo bwannyonnyola era ekizibu mubibuzibu bye mubiwulidde. Sigenda kwogera bingi because wali muntandikwa nayogedde bingi olw'obusungu naye ate nga biba byetaagisa okuwola because nze okujja wano nenga nenteeka zino sho tuzibuulira buli lunaku naye ate ebigambo birungi nnyo because we sitakozesa channel eno kwogera siina walala wenja kwogerera abatamiivu mukozesa ebbaala okwogera abamalaya namwe muyinawe mukozesewamu okwogera n'abalaba bichano bya Katemba bino ebyakiina mu birabe naye nze eno channel gye nkozesa okwogera because this is where I'm supposed to talk from. I love you so much. We're gonna make a trip. Respect until next time. Bye-bye.